Bas, mbira nga musodo kubatenge tambula okuvako mliona Ireland, Dr. Jose Chameleon. Dr. Jose Chameleon alimuteka teka gwanga muje. Ye konsati yegenda okubera yo mwezi ogwokubiri awo nga tubulire nteka teka yonanga bagenda okubatenga etambula. Omukulu ono buli kyagenda okubatenga akola akadde kano yeetaaga amawulire. Katandikire wano. Omukulu Dr. Jose Chameleon onako olwajja baddeko ku TV n'asobola okubatenga agamba nti ebivvulu byonna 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 eby'omukulu gwe bayita King Sir bye baali bamubookinga. Ndowooza wabaddeko onako olwajja wawulidde ensonga zonna King Sir. Management ya King Sir yasobodde okubatenga avuddeyo n'etegeeza nti omukulu King Sir agenda kubatenga ayimirizaamu ebivvulu bye byonna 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 okuva mu January paka omwezi ogwa January ogwokubiri n'ogwokusatu gy'emyezi ng'ebiri. Asobola okubatenga yeetereeza olw'ensonga nti obulwadde bubadde bumuluma nnyo. Yategeezezza nti abe Nakasero eddwali Nakasero yategeezezza nti yabadde alumbiddwa ekirwadde kya typhoid n'obulwadde bayita fatigue obuva mu mbeera ey'okubatenga okola nnyo obutawumula. Ekitegeeza nti ebivvulu yali akuba bingi nnyo nga tawumula. Omukulu King Sir management ye n'etegeeza nti ebivvulu bingi nnyo byagenda kubatenga takuba naddala mu January mu gwokubiri ogwokusatu. Kati omukulu Dr. Jose Chameleon oyinza okwebuuza Chameleon lwaki? Chameleon nga bw'ajeemanyi ayinza kubatenga lwaki agenda mu bivvulu bya King Sir? Ategeezezza King Sir yeetaaga okubeera mu mbeera ey'okumuyambako akadde kano yeetaagira emikwano olw'ensonga mawulire gamukuba nnyo. Bebekulu yavaayo nti enjaga emuyisizza bubi agenda mu rehabu. Byonna ebino babyogera. Omukulu Dr. Jose Chameleon bw'asobodde okubatenga ategeeza nti ebivvulu byonna agenda kwogerako ne management y'omukulu gwe bayita manager Sam Mukasa, manager wa King Sir, basobole okubatenga balaba nti enteekateeka yonna ebivvulu King Sir bibaamu booking abiyimba naye nga Chameleon agenda omuyimbira ku bwereere. Chameleon nga bw'ategeeza mu mbeera eyo. Omukulu gwe bayita Bebekulu ku bulwadde bwa King Sir yavaayo n'ategeeza nti yawoninga abayimbi okuva ku kintu kye bayita akakoola. Omukulu Bebe yagamba bw'ati, nagambye abantu basatu ababeera bakuba pembere. Yes. Mbumiki simanyi muveeko benjaga yemufuddo wakabi okuzimba ennyumba. Kati ennyumba n'agisulamu ali mu ntaana. Naye ng'ekyamulwaziza kati gwe mubiyite fatigue naye nze nga Bebe nakyogera nenki because mbeera mmanyi mbiraba. Okay, and my job again is to help and save whoever I can save. Yes. Okay, this boy yayingidde omwaka nga ali ku kitanda. And you all know Sam Mukasa, you need to come. Uyu mwana bw'anakufiira munga, you will be responsible to answer to the public. Ne family eri eyefuguma mama ali ku side y'omulenzi, no matter what he does. Yes. Tata musajja watu. Now that brought the saga. But for us as Ugandans, we want to save everyone. We want to care for everyone. Okay? So over ye mukuru Bebekulu yali abyogerera ku lunaku yasobola kubatenga from your list y'abayimbi beyasobola kubatenga asimanga gama nti omuyimbi gwe bayita King Sir ne omuyimbi gwe bayita Alien Skin basobola okubatenga bakomye okulya akakola n'enjaga oba oliawo music waabwe alivayo. Bebekulu era yayongerako ku nsonga za King Sir mbu oluyimba lwe bayita Zaakayo yagamba nti bw'aba musanze ayinza n'omufumita ebiso. Bino bya Bebe wulira. Omanyi omuwendo luno kenyini bamugobye emirundi emeka saha ku bivvulu bamugaba eitha yimba nyimba zoba tuviire emirundi ebiri nga bamugirako ne microphones. Now what does that teach you after 2 years? Okay? And also you're not very sure whether you'll make it next year musically or the other year. So teweti kamigugu gy'otasobola kugusa igwe o saha n'obulamu bwo nga bwe nkulaba onoonyereza oyimba ku maama w'omwana wange. That's personal. Bwe tumala layini eyo. Yes. Ne bwe batusanga nga nfumisa ebiso the cause would be you. Okay? Ekitegedde Bebekulu nga ayogera kayimba ke bayita Zaakayo ne freestyle King Sir gy'asinga okubaate nga ayimba nti omwana ebyalugaba ate tatawe yesali nebitambula bwe bityo. Omukulu Dr. Jose Chameleon ku nsonga za King Sir yazitambuza bwatyo n'ategeeza nti ebivvulu byonna ebibabookinga ebya King Sir agenda kubatenga abiyimba. Oyinza okwebuuza Chameleon lwaki akadde kano ayinza okuyingirira ensonga eyo. Agamba olw'omutima omulungi olw'ensonga nti Chameleon ono King Sir aliko mu Lyon Island n'olw'ensonga nti Chameleon akadde kano yeetaaga amawulire. Ekiri mawulire King Sir
okitegedde kati ensonga yeyo Chameleon bwategeeza era mu nsonga zenyini Chameleon yategeezezza Chameleon management enetegeeza nti ayagala okubaate nga booking a Chameleon oyina okubaate nga oyina dola enkumi bbiri mu lusanvu ze miliyoni nga kumi Chameleon yategeeza nti management ye okuva nga lumu January Chameleon okumubookinga ku kivulu kyonna miliyoni kumi era Chameleon yayongeddeko n'ategeeza nti kujja kujirako ze bayita extra fees omuli okukola akalango ka audio ba video era nga Chameleon ategeeza nti ebivulu binaabeera wabweru wa Kampala oba biri Masaka Mubende wawa bajja kuteesa nti anaayimbanga live oba CD era wajja kubaawo enteekateeka eyo naye ng'ategeezezza Chameleon ebivulu bye byonna mu Kampala miliyoni kumi okumubookinga oba toziina ojja kubaate ng'ofunayo abayimbi abalala abanaakuyimbira ku ssente z'oyina naye nga Chameleon enteekateeka yeyo gy'asobodde okubaate nga atandikiddemu n'ategeeza kinajjukirwa nti Chameleon erinnya eryo Chameleon ndirooza mulijjukira ye muyimbi yasookera ddala mu ggwanga Uganda okufuna miliyoni namba okuyimbira miliyoni namba okitegedde ye Dr. Jose Chameleon ensonga nno zeezo okuvaako mu Lion Island ne King's Love Music eya King Saha agera kubaate nga amukwatirako ebintu bisobole okubaate nga bitambula malembe.